kaizo kukwatibwa kyadiida batuuze okumwekengera era nakata agambye nti bwe bageze mu kasiko gya Sulo okwazaayo kwe kusangayo ebintu byabwe. Tuka ku polisi nwa polisi banyangwiriza ko mangu ne bampo obudde ne tujja tugenza okutuuka ngo omukyala agadde ngo omukyala dduse tubadde sera kya kulisa bana bange tubadde sera bana bavumide ekikola kino ne bategeeza nti ebintu byabwe bizze bibula era nga baludde ebbanga nga bamwe mulugunyako kubatalina mulimu gonna gwakola kyokka kayiza ye mukwewozaako okwe agamba nti abadde talina kyakulya olw'okuba nga takola tenga ino mchala yakamala okuzaala. Zimanade ya gala bitu ndegi. Mfuna sende kuba nerenti ya njini ya mangi kwa. Chinto chijemuchi, mtu yuzu. Adizola andi waka na ye mkola, sola kubba. Wanga mange yangi gilizo kola chi. Kare wada vila virumu mchukuru kataina vya kwa chini kataina vya kwa ya wasiba wakundi wakabuzi bangu mbionya katumula. Wano abasirikale ba polisi okuva matugga bazze ne bamujja ku batuuze ne bamutwala ku polisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ssentebe w'ekitundu kino Patrick Ssenkubuge agambye nti omuvubuka azze mu ofiisi yaabwe n'abagamba nga bwe waliwo omuntu azze waka n'amuteresa ebintu ebiteeberezebwa okuba ebibbe kyokka nga tamumanyi bulungi. Ye akyegaanya obubbi yagamba waliwo yabbye yamuteresezza ebintu ebyo. Ono asabye abazadde okusomesa abaana baabwe okusinga okwagala ebintu eby'okukakeeka. Wano ku Deuda TV twongera okukubiriza abantu okukolagalanga ne poliisi wamu ne poliisi okukolagalanga n'abatuuze okusobola okwanyisa obumenyi bw'amateeka.